Mukulikeyo mikolo kyatuubye kyemanyi nabamukumwe temwakyusiza ngweze mwabaddemu ejjo nereyo ze mulimu nimbye ogambye sinabo okyaleenoyogera naye oyogera mu kimugulu tebabawulira mukulike emikolo bannaaye omanyi nze kaabo mbadde nnyo folowa w'omukolo gwa Rema nga saagala misingamu wadde n'ekintu n'ekimu era nga ngoberera buli kimu ekibeerawo baatulagana ku bikolo ebirabo ebimu Rema byagenda okufuna ku mukolo gwe baatulaga emmotoka cross country motoka ya beeyi Benz n'eŋŋamba eno gye bagenda okuwa Rema ku kwanjula kwe era twagenda otuukayo bati bannaaye everything was so perfect. Make up perfect. Buli kimu design zonna zali perfect. Buli muyimbi nga ayambadde bulungi okuggyako Cindy. Ate lwolwa dokita ng'ayimuka n'eŋŋamba bannaye bulijjo kyensuubirira kyendoota kituuse nga mmanyi dokita agenda kujja ebisumuzo by'emmotoka abiwe Rema. Mu kifo ky'okumuwa ebisumuluzo by'emmotoka yaggyeyo endongo n'agimuwa n'eŋŋamba leero obwana bw'embaata wano tulinawo point. Mpozi Rema Mudongo nze kaabo sibadde nnyo fani wa Eddie Kenzo naye ate ku byamutuukako nga we mwabiraba kyampaliriza okubeera faani we. Ebya Sheikh Musata ndowooza mwabiwulira naye nasudde ekintu ekikimu bw'obeera n'obusungu obungi weerabira ebintu bulijjo by'omanyi obulungi ate n'ojjukira bulijjo ekikutawaanya ne Kenzo kye kimu yeerabira Oluganda lwe yali amanyi obulungi n'ajjukira Oluzungu bulijjo olumutawaanya naddala wano gavumenti weeyaayo n'atugamba tumuyambeko okulwokubiri akomawo Sheikh Musata alina okwetonda era ne tutandika hashtag Musata must apologize. Musata must what? Ate olwokubiri lwala ne tugenda ku kisaawe ne tumunona ne tumutakuza bulungi ne tumutuuse waka tulinda atubuulira engeri gye tugenda okukolamu Sheikh Musata yeetonde ekirala kye nazudde eyakusinze aba yakusinze akubisa ne gyotemye. Eddie Kenzo yakwata omuzindaalo mu kifo kya Sheikh Musata okwetonda wallahi Eddie Kenzo ne yeetonda n'agamba Sheikh nsomye sikulinaako problem awe nazirikira nali manyi ebintu by'ensi bibuzaabuza bakulu mwe bato ffekka kumbe nammwe abakulu bibabuzaabuza kati abamu ku mwe mbawulira mwebuuza kabona kaba kalenzi. By the way, I forgot to introduce myself. Amanya gange nze Kaabo, ex-girlfriend wa Fresh Kid Obuwat. Leero nayise ne Sazera temubulabyeko ani nga Sazera wange. Bane munsi muno teri kintu kisinga kuluma n'obeera n'omuntu n'emutowa naye lw'omuleka leero bw'oti enkya n'afuuka wakabi ebyo ebikyaka bya Kenzo. Bane nze nabeera ne Fresh Kid ne tutoba ne tulonda obucupa naye olunaku lwe namuleka bwe nti enkya n'afuuka wakabi n'akuba hit banzole ya lwamyaka ne lumanyikibwa mu ggwanga lyonna n'ekinva neetunundi niŋŋamba oba nze yalina ebisiraani. Ate ekintu ekyasinga okunnumira ddala mu luyimba olwo n'ateekamu ebigambo bino Fresh Kid Mia Bad nze Kabaka niŋŋamba kale nasula osinga sinze naabagereka. Thank you so much.